NRM mwe musinga okuba mu tageti Museveni agenda kuyimirira ku musayi gwammwe okulaga nti mu Uganda mulimu obuyekera obwagala okumuggyako. Bagenda obba temulamu ntemule y'amasasi muve mu bijambiya by'e Masaka. Bagenda obba kuba amasasi tamala emirundi majambere basajja mivule gurupu eyo ono omulalu w'e Makindye mutabani wa tamala emirundi Kasuku ate bagenda obba kuba amasasi mu aboogezi ba NRM ani lwomusana lwomusana wembajje wenajja yikyuli bujja kuba bwe buti nkugambye Museveni yateesezza.